Abalabi abalungi abekumira ku mugole gwa TM Media and Business balamusaako mwebale gye mutusaako engalo mbatumira ku nnyo abali mu kibondo kya Buwalabu mu United Arab Emirates mwenna mwenna abali awo ntumirako abali Saudi Arabia, Oman, Jordan, USA and UK mwebale kuwagira mukutu guno nkugamba gw'oba nga tonna kusubscribe nga mukwano wegate ku family ya TM Media and Business gw'oyagala okusupportinga omukutu guno okubeera nti ozzamu amaanyi n'okubakolera research. So kumpeza akantu konna munaye ka support ko ku mobile money yange ya 0701313703 eyo gyemula ba ku screen eyitamanya ga Timothy Mugambe ompereza ya akantu munange nja kuba nsima kakati olunaku olwaleero njagala okubeera nti mbategeeza ku business ya plastics specifically ngoyagala okole business ngoli mu plastic products zokka kisoboka kubanga plastics mu Uganda atambula ateera aliko akasente akalungi ennyo nnyini ddala kakati gwe ngoli awo ngoinamu akasente ko oyina obukadde bwonga busatu ku butaano osobola okutandika okitegeera osobola okutandika plastic sono noberanga osobola okuba omusuubula ngomuteeka mu dduuka lyo kakati ngenda kuba mbabuulira butya bw'osobola okukikola okuba nti oyaga okutandika bizinensi ng'odiringira mu plastics kubanga plastic products zirimu ebintu bingi mulimu ebidomola mulimu ebikopo mulimu amasuwaani mulimu bottles mulimu containers mulimu buckets mulimu baskets mulimu chichirala bottles nzogeddeko kale kwega products mulimu n'obutebe bwa plastics obo kitegeera kakati ebintu bya plastics byo bitambula mu Uganda wanga abantu bangi ababikozesa naddala abantu abama restaurants omuli zitoninyirezo zikosanyo plastics amasomero gakozesa nyo plastics NGOs organizations zezo nazikozesa nyo plastics kubanga ziyamba nnyo abaana oba abantu so zigula ebikopo mu bungi amasuwaani buckets ate biri ku demand oba okitegeera ebintu bya plastics bitambula kati gwe ngolira gwe kutandika business ya plastic akuwa amagezi of course olina okuba ne business plan feasibility study tuba tumaze okugikola nti business eno esoboka physicality yayo esoboka n'ofuna ekifo ofuna ekifo ewali location oba mu town wofunye abantu wabantu bangi babitwala eggulu babitwala embale mu bitundu ebyenjawulo kati gwekisinzira wawo osobola okufuna ekifo ng'olabye nti temuli mu dduuka awateriyo nnyo bantu batunda bino bintu bya plastics n'ofunayo ekifo n'ofuna wogenda opangisa room yo mwogenda okubeera nti oteeka ebintu bino oba kitegeera mukwano gwanga ndaba n'ofuna room yo ku sente yonna okusinziira ekifo gwe woofunye oba okiraba n'ofuna room yo bulungi kakati bw'omala ofuna ekifo ekyo ng'omaze okutegeera nti ekifo mwofunye ebintu bino bisobola okutambula mulimu ku masomero abantu abalina amaka kuba nabo bagula ebintu bino ab'obu restaurants abo kakati location eyo omaze okugifuna oyina okumanya ba supplier bakyabagenda wowe ogenda okujja ebintu bino ekyo kyangu nnyo oba okitegeera kakati rumu eyo ng'ogifunye osobola okuteekamu amasa oba okitegeera osobola okuteekamu amasa mwogera okuteeka kale obuntu tebwa plastic sobwa obutonotono kati wano wansi oyinza ofunawo ekimeeza ekyandikoze nga kawunta n'ofunayo n'entebe kwona atuula kitegeera mukwano gwange ebyo n'osobola okubikola si bizibu nnyo kuba ekimeeza najuba 10-15 okifuna akatebe ak'okutulako tekayinza kulema oba okitegeera so nzengezaako kuwa kifaananyi nti idea ya business ya plastics osobola gikola otya ate era ng'eriko akasente kakati ebintu bya plastics si bino babisuubula bw'ogenda abasinga bamanyi ewali Arua Park Arua Park ekyo ekikkirira ekikubo kiva eno waggulu ewali tropical complex amanyi kizime kya tropical complex ewali ekikubo ekikkirira kateringa ku owino
ekikira manya sigenda wakiseke kye kikirira ngo oyise ku ekotoriyo kati sine kidde eno kye kigenda ku Arua Park nekikirira nekikirira ddala ku mini price. Awo actually waona ekizimbe ekipya waateranga okubeerawo petrol station, ekyo ekizimbe ekipya ky'olaba ne bw'oba okivuddeko nekikiddiridde awe owali aponye hotel, awo wonna basuubulizaawo products eza plastics. I happened to go there one time ne neewuunya kubanga bw'ogenda mu bitundu eno ebbali mu retail batuguza ebidomola bino ebya lita abiri eki empute bakikuguza omutwalo gumu. Naye ng'ate mu kukisuubula bakisuubuliza ku 15,000. Bakumyeza okusuubuza ebidomola 5 ku 20,000 n'ekitundu kati bw'obitunda gye 5,000 oba ogobyeko 20,000 n'ekitundu. Just imagine. Kakati bw'obeera muntu mugezi oba okitegeera ebintu ebyo ogenda kwa Arua Park amaduuka we gali mangi agasuubuza plastic. So yenna waali bottles z'abaana, containers, amasowaani, ebikopo, buckets, obusero, butrolis oba plastika. Gwe buli kawunda gw'omanyi wa plastic waali. Ky'okola gw'oba odiringiramu. Otandike nkubuulira ojja kukola ssente. Kasi otekayo ebintu gwe bamanyi ebitambula. Amasuwaani, ebikopo, buckets, ebidomola ebyo. Bantu babikozesa nnyo. Ate era n'otambulako. N'ogendako mu masomero n'olaba ng'osobba supplyinga ebintu ebyo n'okola ssente. Ekitegeera mukwano gwa mungi gwandaba. So, plastic business nayo erimu ssente e Uganda. Bwe waina obukadde bwo 3-5 osobola okola. Oba kitegeera mukwano gwa mungi gwandaba. Business idea eno nungi. Era nzina nungi basharingire kuba bangi mubeere mwebuuza kati nkole business ki banange. Kati ate yo plastika juka yita yononeka ne waba ali mu dduuka just agenda ho nfuufu n'osiimuulako. Okitegeera akasente ko kasobola okuvaayo mukwano gwa kasoba mugumiikiriza ngo manyina okubala ebitabo byo bulungi. Business y'okutunda plastic products nungi nnyo nnyini ddala. Gwe ng'oyagala ebisingawo ku business eyo osobola okumpereza WhatsApp message ku namba yange eyo eya noti 7 noti emu 3 37 noti 3. Nojja ne tuongera okuwaya. Naye ebiseera ebisinga ka consultation fee si kangi katono, just nange oku, you know, okubeera nga nkuwa information eyo ne nkuwa obudde omanye ekintu ky'okuba nti nawe oba ogenda kukola ssente. Temugaananga kuteekamu Bannayuganda bw'omugamba nti aa jangu nkuwe ku magezi osasulira akasente katono agamba kati biki biki. Naye nga business ya plastic eyo esokolera ssente mukwano gwa mungi gwanda bakasobera nti otegedde n'ofuna location iyo ena business plan y'obulungi capital nkugambye obukadde obusatu n'obutaano zonna zisobola okutandika kuba plastic oyo si wa bbeeyi ne mukumusuubula wano. Si wa bbeeyi osobola okumutandika n'okola ssente bulungi nnyo nnyini ddala. Mukitegeera mukwano banga balungi abandaba. So, gobanga video eno ojagadde idea kusaba liking a video eno ati lowosobola so sharing ane kubanno watanda ku bela nti subscribing ga please subscribe to my YouTube channel ku business Uganda sheno tuongere okubeera nti tuyiga so kwetea business idea ezenja ulo Uganda esoboka tubalima nti Uganda esoboka esoboka ekikulu kasito bango ina capital o n'okola ekintu ekibi relevant. Fenaye tujja kukola bintu binene eri abamalamu abantu amaanyi nti mwe mwesibye mu bizinensi obutono mukoze mutya naye ngaate nabo batandika na butono. Kagitegeezaako kotogera kuba tojja manya bona akwata kintu kinene ng'ekitono si ky'otandikiddeko. Nze mbabuulira tojja kusobola n'omwana aveeno wansi mpola mpola paka lwakula si mulundi gumu nedda ssebo tekisoboka. Ekisoboka bw'oba olinnya amadaala nga emanyi steps bwe zibeera. Step eno bweba esooka eri wano ng'eyokubiri eri wano ey'okusatu eri wano. Bw'oba oli ku step esooka noyagala owanvuya ekigere olinnye ku step ey'omukaaga oyinza oyulika empale oba n'oyulika embala kaso oluusi n'okomekerera ng'oli mu ddwaliro. Kati buli kimu kitwale step by step.
ojja kutuuka ye waggulu mukwano gwange mungi andaba. Baagala nnyo nsigadde nze omwezaamwe omulungi wano ku TM Media and Business, Timothy Mugambe. Baagala nnyo Mukama Katonda bankuumira ate abampeera omukisa mweyo omusinga okwagala. Temwerabira ku subscribinga, mukoneyo ku notification bell, mubeere nga mufuna notification buli lwe nteekawo video zange, mubeere nga musobokuba nti muziraba, musobole okubeera nti mukyusa ku bulamu bwammwe bambi. Baagala nnyo mwabaga okusupportinga omukutu guno. So kumpeleza ka mobile money ku 0701 31 3703. No gamba bwana Timo tusimempeleza ayo nywayo kasoda nange bandaye nsobola okugula ku kamera ze nnungi ku buzindaalo obulungi nsobola okubeera nga mbaweereza bulungi nnyonyini ddala okwanoonyeza ebyo ebinyuvu mu kubeera nti mwekulaakulanya mubeere financially free. Mbagala nnyo, bye bye.